Katolo mukisa guno tusibule omwana omuwala Sheila Ndwichira. Ndwichira ono yajja nnyo mu Limelight oluvannyuma lwa Wike Benda okulaga nti amwegwanyiza. Nebankubadde ekiwala kyamugaana, kyamugamba my friend, tuuze nankaniyo wansi. Nze nyina levo z'abasajja balina okunjagala so sigwe Wike Benda. So omukulu ono wetwogerera after a long period of time, myaka nga munaana, ng'akola ku TV yabannaffe aba Next Media. Je mwite ni BSC, wale naguru kusamit view. Ujizimbe wale waguru bati. Nagure, baina karine ya wenyiride nyoza. TVS mwakwa ni jizimbe chilonji mkampala na ofisa zenonji. Bano, after 8 years, nga bakolera abasomera maulide, agasaka mufirudi, hostinga political shows, yakola business. Biji, binji Sheila Ndwichira biyaba da kola omu kuwala bada bada biko bulunji ku TV yo. Bambi ya kabia mazinga nga sigula bakozi banne. Nga agenda. Yafunye omulimu mu National Medical Stores, eno kampuni ya government ekola kukugula eddagala n'okulisaasaanya mu ggwanga. They procure and supply. Yafunye omulimu nga PR oba spokesperson w'ekitongole. Ze zimu kooperanti ze ziri mu kusoma amawulire nti bw'osoma amawulire n'ogakola bulungi obeera layikire okufuna omulimu mu kampuni. Era kampuni ezisinga obungi zirina ba PR baazo nga bali wadeko bannamawulire because of those communication skills altogether. Era ogenda okulaba bannamawulire nga bali mu ziumeme, be bali mu zi KCCA, be bali mu zi banks, mu bifo eby'enjawulo be batwala okuba nga boogerera kampani ezo. Automatically National Medical Stores ebeyina omumotoka emuwereko sente ezisinga ne NBS emuwe n'ebirala oba okitegeera. Egyo emikisa giri mu mawulire nti okola yo 8 years ng'opatikana tebasasula bulungi naye bw'okikuba n'okikola perfectly okungula you rip. Omuzungu agamba you rip what you sow. So those are the benefits of working on a media station. Buli okola ku TV n'okola ku radio n'okola bulungi ogenda ovaamu nga bakuwadde ebintu ebiki ebirungi. So mbakubiriza mwena bakola media stations TV, beera ng'oyogeza buvunaanyizibwa, beera ng'okola ky'otegeera ogenda okumaliza nga swi. Okitegedde kampani ez'amaanyi zituwa emirimu. Just in case singoba ng'okoze bulungi mulaba doni wanyama bannamawulire abadde akola mu State House kati baamuwadde okukulira tigundi kampani namba ya Vision Group oba okitegeera. Ono omulezi wa Mitanga Sabit yakolanga nabo bagenda okumaliza nga kampuni ki yali emuwadde oba yali banka ki n'emuwa oloka kitongole awo kyamuwa omulimu muganda wange. Walo ono omwana abadde akola Perspective wa Josephine Karungi ku NTV natawulireko ba banka ki yamuwa oba World Bank waliwo banka awo eyamuwa omulimu. Kati ogenda okulaba nga you expect to get a good job singa okola ebintu byo nga byavunaanyizibwa naye bw'ojja ku media n'okukuwemula abantu oba wedde. So that's good, we congratulate this lady, the lady Stana Sheila Ndwichira. Tukwagaliza olugendo olulungi, yakabya maziga bambi ng'asiibula mikwano gye gy'abadde akola nabo kubadde kasoma amawulire bambi. Maina fito bira buno obala bampa nabwe kyananga kitukula. Naye nga tukwagaliza olugendo olulungi omukyala Sheila Ndwichira, mukwano gwa Wike Benda. Yadde mukwano gwa Wike Benda abadde amalira ekifala ekyo ndoza esaawa okirumbeyo mu National Medical Store. Onokisanga yeeyo mwana tunokinyonyola ebizibu ebikulu bino mbadde ku TV nga bakiraba bangi kati kigenda kuvaako mu mawulire ekipoera eyo okinyonyola ensonga zo okitegedde mukulu wa Wike Benda ensonga zitambule kale nno wekitobwe kiri mwebale nnyo okubanga mutugoberera ganga ezewasomandwero.